A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, baganda bange mwinabe bitibwa. Nsaba munzikize tutunulireko mubufunze omukolo ogukolebwa Nabi Muhammad mugadiro 10 ngaleko omusika we. Kuba we tutategeera kino tetugenda kutegeera busiraamu bulungi. Era we wavenja ukana paka na lwaleero Nabi yaleko omusika teyaleka. Abashiya ne bagamba yaleka Qur'an n'abantu benjuye. Abo ni bagamba teyaleka. Funa bulungi. Nga tunaku kutandika kutunulira kino ekyafaayo ekyagadiro 10. Mu misomo gyaffe gyayita twagamba kyali tekikola magezi Nabi okuvaawo obuvi asomeseza abantu emyaka 2-3 n'agenda nga talese musika. Era naffe abantu tukikola nga tunaba kwebaka okuwandiika kiraamu n'okiteeka wansi w'epiro. Nabi Muhammad wabeeranga uswatuna hasana n'olwekyo yaleka ekiraamo. Nga twalaba nti kyokulabirako ekisinga mu Suratul Ahzab aya 2:1. Kyokulabirako wabanga kyokulabirako ekisinga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama emirembe gibeere ku yene ku bantu be. Omufuna bulungi. Yali tasobola just kuvaawo obuvi n'aleka eddiini ya Allahu subhanahu wa ta'ala nga taleseemu musika. Tekikola sensi muganda wange ekitiibwa. Netugamba n'ogamba mu misomo gyaffe gyayita nti Katonda yatondera yalonda omuntu olina buvunaanyizibwa mu Surat al-Qasas aya 6:8. Katonda n'atuuka ne ku level nti yakikola abeera ng'akoze shirik. Netugamba nti waki Katonda yatondera yalonda because yamanya ebituli mu mitima. Surat al-Qasas aya 6:9 ne ayati endala. Netugamba nti awo nga tuvuddewo Allahu subhanahu wa ta'ala yalonda nga wetugambye. Talonda bannabi bokka, alonda n'abasika baabwe. Nga walonda Talut ku mulembe gwa Nabi Yusha ibn Nun. Nabi Yusha ibn Nun ye yajanga Nabi Musa avuddewo. Onfuna bulungi. Ne yalonda omuyambi wagenda omuyambangako mu ntalo ne mu nsonga endala ez'eddiini ayitibwa King Talut. Ye kanyini si yalonda. Katonda yalonda. Nga wetwa mu Surat al-Baqara ya 2:7-8. Netugamba n'ogamba nti Asif ibn Balkhiya ku mulembe gwa Nabi Sulaimani alayhi salatu wassalamu. Asif ibn Balkhiya teyali nabi. Era Nabi Sulaimani si yamulonda okubeera nga ye ambasada we. Onfuna bulungi muganda nga w'ekitiibwa. Naye odeva wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga wetwala mu Surat an-Naml aya yali 4-5. Netugamba nti aya abasiraamu gye beekwasa nti wa amuruhum shura bainahum mu Surat Shura ya 3:8. Abantu gye beekwasa nti yegamba basahaba ogenda mu sahifa okweronda mu bagitafuta kifuula nnenge. Aya egamba nti mu nsonga z'ensi ez'edduniya mufunye obutakkaanya mukole meeting mumale ensonga zammwe. Tegamba nti mwerondemu. Wetuba tugamba nti aya egamba nti twerondemu. Ate waki zino aya ezigamba nti Katonda yatonda era yalonda waki zijja wa rabbuka yakhulukuma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahum al-khiyara. Tonda yatonda omuntu era yamulondera waki zandibadde zijja. Singa tugamba nti abantu beerondamu, singa ne Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam singa tasaba Allah subhanahu wa ta'ala nti ne mbanda wange ogenda kubalondamu. Surat al-Baqara 12:4 nti kala min dhurriyyati ne mbanda wange ogenda kubalondamu. Kuba singa abantu beerondamu baleeta zulumu mu busiraamu. Ate Katonda agamba nti la yanalu ahadi dhalimin. Endagaano ye y'okulonda bannabbi n'abasika baabwe tetuuka ku bantu bali azamaanyi abakozi ba mazambi. Ekyo ogwo omusomo gwaffe ogwayita mu kusooka. Akawungeezi kaleo katunuulireko omukolo gwa gadiro 10 mu bufunze. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu mwaka gwe 10 ng'amaze okusenguka okuva e Mekka okugenda e Madiina. Onfuna bulungi. Mu mwaka gwe 10 we yali agenze okola hijja y'esooka era esiibula ensi yonna. Yasooka kusomesa bantu engeri hijja gy'ekolebwamu.
weyamala okubasomesa ne bakola hijja webakomawo mu kifo ekiyitibwa Gadiruhummi. Onfuna bulungi, ennaku zino kiyitibwa Al-Juhfa. Al-Juhfa abagenda okola hijja n'abamanyi Saudi Arabia bulungi bakimanyi ekyo ekifo kiri mu junction. Onfuna bulungi, we yatuuka mu kifo ekyo ne basahaba be, ebyafaayo bingi, ahadisi nga ntuufu ziri mutawatiro mbaganda ffe abasunni n'abashia n'abakristaayo abakozi ba research. Swatil Maida ya 6:7 ya ayyuhar rasul, owange gwe nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Direct aya isedirekti ku nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Balligi ma unzila ilaika min rabbika, tuseche kikusiddwako okuva owo omulezi wo Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa illam taf'al atekawo sharit Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, wabanga tochikoze echikusiddwako gwe nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, fama ballagita risalata, onabanga obubaka bwaffe bwonna tobutuusanga eri bantu. Kyewuunyisa, kyekyo Katonda ekimunyiza n'atukane kweyo levo nti obanga tokikoze byonna by'obadde okola okumala emyaka 2-3 onabanga tobituusanga, kiraga obukulu bw'ensonga, kiraga obukulu bw'ensonga muganda wange ow'ekitiibwa. Allahu subhanahu wa ta'ala agenda mu maaso n'amugamba nti wallahu ya asimuka, wallahu ya asimuka minan nas, Katonda agenda kubeera nga kutaasa obulabe bw'abantu. Katonda talungamya bantu bali azamanya bakozi b'amazambi. Surat Maida ya 6:7 aya eno wange ogyetegereza bulungi, erina ebintu bingi tusobola okubeera nga tupondalinga nga tufumiitirizaako. Biki bye yali amugamba okuleka? Bututu tusanga ne basahaba Umar benyini nga bagamba nti aya yali emugamba kuleka musika. Nibitabo byagenda ffe abasunni byonna byonna nti yali emugamba kulaga imamu ne baganda ffe abasunni bonna ne ba historians ne baganda ffe abashia aya yali emugamba kuleka musika. Ebitabo bingi katinga Tafsir Al-Kabir by Fakhraz Fakhraz wabanga nyola aya eyo Surat Maida ya 6:7 ku page 9-5 reporting wa Ibn Abbas agamba tali mugamba kuleka msika. Asbabu Nuzul by Al-Wahidi page 5 hadith reporting wa Al-Atiya and Abu Sa'ad Al-Kudri aya yakira mugadiro 10 nge mulaga mugamba kuleka msika. Ni hadithi nyingi nga mzera wa kuscreen. Nuchu zali zimugamba kuleka musika. Elabu watu nabi Muhammad tayalinza linza chintu chona. Yagamba Salman Faris na zimbawe chintu katinga wola vya meza. Nabi Muhammad kwa sobola okubera nga kolachi. Abuli abantu bali mitwalo 10+ mubine bitabo bye ngamba. Nayo gira bine ebigambo wa manga nga maze okuzimba ekituuti. Mfuna bulungi, alastu awula bil mu'minina min anfusihim. Mfuna bulungi, sinza kulembera alastu awula bil mu'minina min anfusihim. Mfuna bulungi, sinina buyinza eribakkiriza okusinga omuntu yenna oba okusinga n'abantu abo bennyini. Bonna baddamu nti qalu bala, bakkiriza ati nabi Muhammadi oyina obuvunaanyizibwa erifa abantu kuba yegwe hujja waffe, gwe omulamuzi waffe nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, gwe tulinako obuvunaanyizibwa. N'abagamba bino ebigambo wa manga, qala man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Funa bulungi, n'abagamba nti buli abadde amanyi nti nze mukama we, right now Ali ibn Abi Talib ye mukama we. Mfuna bulungi muganda ngo wekitiibwa, zino ensonga ze zireeta obuzibu mu busiraamu.
Natika kudu anabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma wali mani wallahu. Katonda ya galavu ya mwagala. Wangadi mani adahu. Chawa buli atamwagala. Wansuru man nasarahu. Tasa buli ya mutasa. Hadisi ntufu ya baganda bafiba sunni. Ngoi tugendo kulaba address ya yegenda masu. Igamba nti inni tariku fiku mustakalaini. Kitaba Allah wa ngitrati. Mbalese mwebi zitwebi. Kur'ani. Katunda njini jaya kumira. Jaya saa. Etali mushaka ngoto wa mswati limbakara ya yoku viri. Wa ngitrati. Nabantu benju yangi. Abantu benju ya Nabi Muhammad katunda beya fulo. Kwa gara no kugoviriranga. Teka chiri wajibu. Tewesari ya uwe sarizi. Sati shula ya bini musatu. Na yatu watuka kubantu wabalanga wa sahaba. Wade ya basima. Muhudaibia. Nga itura msatu lifatia ya kumina mnana. Abateka ko shariti. Sati lifatia aya ya kumi. Famanna kathafa innama yankuthu ala nafsi. Eyo yunonira mwaba sahaba kwe Muhammad ya baku wade baya ya yunonira yeka. Era ngenda kumupanishingo na kule nkomerero. Atukiriza bai ajakoze nawe ngenda kuberanga musasula ebisinga ne tulabanga Nabi Muhammad yavude basabamu bachuka tujja kubitunulira mu misomo emirala. Kyetwagala Nabi Muhammad ya leko obusika. Qur'an n'abantu benjuye hadis ntuf eri mutawatir osobola gisanga mito yaganda bafa abasundi bino wamanga. Sahiti limiz volume yokubiri page 2 chenda mumunana, ne volume eyo kutanu, page chukuminkaga, msatu. Sunan Ibn Majah, volume soka, page kuminabini, ne page ana msatu. Fadha ilu sahab, funabulonji, Ahmad, Imam Ahmad, Ibn Hanbali, volume eyo kubiri, page bitanu nkaga msatu, page bitanu nsavu mubiri, ne page zendala. Hadisi ntuf, tenamfuf. Nabi Muhammad yaleke kiramo ne tulaba nti waliwo hadithi endala still egamba mbu Nabi Muhammad yaleka Qur'an ne hadithi twagambe eno hadithi abasinga bagamba nti eri fake si kiramo kya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baganda fe basuni benyine be bagamba nti hadithi eri kemfufu kuwe mukusoka. Tosobola gisanga mbita wabi okebi mu mukaga ebisingo kubera live magana fa basuni terim ne just ne mistabe chitibwa muwatta al-Malik na Imam Malik abasinga ba ulama baganda fa basuni ne bajikuba nti isnadi ya yeri kemfufu mfuna bulonja abaji reportinga katinga wano wetulaba mutarekh wastwa mfuna bulonji page 5 isnadi ya government ya fake nga wetulaba mu Shu'aib al-Iman a page 13315 agambe eri fake dala ilo nubuwa vuri mweyo kutanu page bina anamu mnana bagambe eri fake kale ngawe tulimu kudibetinga tugamenta hadisi ntufu kale tugamenta hadisi ntufu wetuma tugamenta hadisi ntufu nabi ya vyogira chichi tola baso haba msakifo kwero ndamunga nabi ya fude imamu ali alimukumuna azani bagina newero ndamu khalifu umaru nubu ya soka khalifu bakari nga ya soka khalifu umaru nadako bakhalifu Usmani nabalala cheki batwala kuba tugambiro kugamba katunda yatondera ya alonda wachi bano beronda musote kaso yanga gomina tugambi katunda yatondera ya alonda nusha tulaba onti binabiriko question mark ne tugamba nti gogamba nti ya katonda I mean nabi yaleka Qur'an ne hadith bine bibiri byeta go musomesa mfuna bulonji kuba tulaba mu hadith mulimu enfu atine tulaba nabantu benyini bawandika hadith enfu. Ngazo zituni mkulaba. Ani agendo kuivu unula. Agendo kuivu unula. Tekido kumenanga nabi ya mogera. Anambadi natule ili mwali yun babu hanze. Chuga choku tegera. Aligwe mriyango. Oyaga loku ntegera. Yitila mubano. Katunda vya tukuza. Mfuna bulonji. Musote la azaba ya satu musatu. Nge tukendo kulaba mishumaja fejida kwa insha Allah. Bagani wangabe bitiwa. Chituwa galo gambe gambo vinji. Tetusula kumenanga tumimala yu. Abamu ne bagamba nti ekigambo manikuntu maulaho ekigambo maula abamu ne bagamba wano maula mbo kitegeza just mukwano katunda yali amugamba nabi yali abagamba nti abadde amanyi nti ali ye mukwano gwangero nawe ye mukwano gw'abantu bonna tugamba tekikola sense
naku sato omusana gwaka abalage Justin mukwano gwe ugwala bakisoboka tichikola sense muganda ngwe kitibwa ne tugamba ndi kigambo maula mu dictionary zonna ezivunula Quran onfuna bulungi dictionary zonna zigamba ndi kigambo maula ne wali china amakulu agasuka mu makumi abiri amakulu agasinga okozesebwa 19 gonna gagamba ndi kigambo maula kitegeeza mukama wo akulina kobuvunanyizibwa amakulu just limu leri gamba nti kinzo okutegeeza mukwano kale wetugamba nti ekigambo maula kitegeeza mukwano tulaba mu surati al-Bakara aya 257 Allahu subhanahu wa ta'ala gamba nti Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur Allahu subhanahu wa ta'ala bambaga bavunula ekigambo kino wano waliyo wali mfuna bulungi mbuye mukwano gwabakkiriza wokivunula nti mukwano Allah mukwano nokoma woba olimbye kuba emikwano tulina mingi omfuna bulungi naye tegirina buvunanyizibwa kubeera nga gitulungamya gimu gitubuza bubuza n'olwekyo ekigambo maula newaali buli wekijjira onfuna bulungi amakulu gennyini ag'omunda nga we twasoma butunul Qur'ani amakulu ag'omunda mu Qur'ani kitegeeza mukamawo kuba mukamawo Allah abeera nga ye mukama waffe Allahu waliyyul ladhina amanu ye mukama w'abakkiriza yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur Allahu waliyyul ladhina amanu Allah abeera nga ye mukama w'abakkiriza bamutya abeera n'obuvunaanyizibwa Chenjagalo gamba, ekigambo wali ne maula, kitegeeza omuntu akulina kobu, vunanyizibwa. Yasobola okukujja mu buze, n'akuteeka mu bulungamya. Nabi Muhammad wabanga avuddeyo nga yabadde alungamya abantu, aba ateekeddwa okulekawo omuntu atwala eddiini y'obusiraamu mu maaso. Nuli ekigambo maula nga wakyusizza, kitegeeza omuntu akulinako obuvunanyizibwa. Mukama awo nolwekyo wagamba nti mani kuntu maulahu buli abadde amanyi nti nze mukama we fahaza aliyun maulahu ali yamulinako obuvunanyizibwa nolwekyo yali ategeeza bulamire kulekawo musika we yennyini atwala meseji ya Allah mu maaso atwala meseji ya Allah subhanahu wataala mu maaso kuba tugambye Katonda yatonda era yalondera abantu nekyo mubufunze muganda wange ekitiibwa gugomusomu gwaffe nabbi yaleka omusika era omusika baneo abasika bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ye Quran ne ba albeit 12 nga baganda baffe abashia bwe babakkiriza abaagaana ekiraamo kino ne bagenda ne beerondamu be basahaba era nga babagoberera be baganda baffe abasunni nsaba Allahu subhanahu wa ta'ala uteke mbantu abafumintiriza nga tuyige eddiini ye wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.